ensimbi zino ziteekwa buteekwa okubanga zigenda mu villa ekiriziganyizibwako FUFA. Nekyo eno villa endala y'abamwami muweema ne banne, eyo villa temanyiddwa mu mipiira gino gye twogerako egivaamu ebibala. Nekyo bakkirize sente ziwooma naye sente bazireke zigende mu mikono emituufu. Kino kiddiridde ebyalabikidde mu mawulire nga biraganga villa zombi omuli esambira muli gya FUFA n'endala esambira mu Uganda Super League bwe zitunuulidde ensimbi okuva mu musambi Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi okwegatta ku ttiimu ya Etoile du Sahel eya Tunisia yagenda ku mitwalo gya ddoola za Amerika esatu nga kiraabu eyamwola erina okufuna ku nsimbi zino. Ebyo nga bikyali awo, ekibiina ekifuga omupiira mu mawanga okuvanjuba n'amasekati ga Afrika ekya SEKAFA kitenderezza ttiimu ya Ethiopia olw'obuvumu bwe yalaze mu mpaka z'ekikopo kya Afrika mwe yagwiridde amaanyi ne banatamayo okugoba ekikopo kino aba Zambia. Nga SEKAFA nga FUFA Ethiopia gyakoze kirungi, abantu abawangula ekikopo mu 6 bwe basamba nayo yakiwangula mu 2012 olabawo enjawulo nnene, kitegeeza nti okugwa amaliri emu ku emu kiwa essuubi nti Ethiopia ekyasobola okukola bonna naddala ng'esamba defending champion. Naye ate ekikulu mu byonna nga SEKAFA kyongera okutuzaamu amaanyi nti tusobola. Ethiopia ye ttiimu yokka eyakiikira amawanga g'obuvanjuba n'amasekati ga Afrika mpaka z'ekikopo kya Afrika ezindira e South Africa. Kyo ekibiina ekifuga omupiira mu Afrika kitanzizza Ethiopia ddoola 1,000,000 nga kino kivudde ku neeyisa y'abawagizi baayo etabadde ennungi nga bazanya ne Zambia. Kisala kye kimu, ssentebe w'akakiiko akaddukanya liigi y'ekibiina kya Binywera Haji Abbas Kawasa Mukasa alabudde kiraabu ezitandise okukozesa endagaano n'abasambi ba kiraabu endala abaakoledde endagaano okwerinda etteeka erya FIFA. James Manja, Best TV, Kampala.